okuyambako mu kujjanjaba abalwadde aba COVID-19 awo tulinda bulinzi etugamba nti breakthrough nungi nnyo mu kulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 nga wetulindako ate vaccine ze twatumye okuva mu ggwanga eryabongereza AstraZeneca agenda okubanga naye yeyambisibwa kubanga yebbanga tinaba kutegereka bulungi yaliwa kujja mu January ne bagamba March ne bagamba ate mu Gwokumeka so naye kino kyo bakikoze nga kyawedde ebinabira tugenda byogerako nnyo nze Muhammad Wamala kakwase munanga asoka kulamuseeko tulaba tuzaako akadde kano. Omulabi wa Salt TV kubuuzaako nti wasizo oti ateekateeka okugenda okukola akadde kano nkwagaliza olunaku olulungi kirungi nnyo okukoowoola Mukama Katonda nga tonafuluma nju obuvuyo bungi nnyo ennaku zino obuli mu nsi obuli mu Uganda so n'olwekyo tokkiriza kuva mu nnyumba nga teweegayiridde mutonzi kutambula naawe ate abaakoze ekiro nga mukomyewo kuwummula mukulikireeyo ddala abateekateeka okujaguza nga mwatuse ku buwanguzi obw'enjawulo olunaku olwaleero namwe tubaagaliza emikolo emirungi abayinamu embeera y'okusoomoozebwa Mukama Katonda akugumye Mukama Katonda akuyiseewaawo ate bubeere obujulizi obw'enkya naawe omulwadde tukusabira omukono gwa Mukama Katonda gukusisinkane osobole okuba ng'okola otya ng'oddawo abavubuka mbabuuzaako nnyo n'embeebaza abakola nembebaza abalinawo kyemuyiyiza kyemutetenkanyiza okulaba nti mwefunira akasente omunyo kumacha tuba tutandise nise nabwire busitemaniyo yintula district yebusiya abaraga bashange mchedinye haba hade mwebalo tulera Salt TV Salt FM mwebalo yiwulirisa ndaba na Kenya mwesi mwebale muno mwebalirira romulongi ababerese simusihiriro kudaha kikotwa ye hale omuganda ajiyita zibula atudde atandise da ku Salt FM omumbe jakasa jali ne aka Black Lives Matter norocho tekako radio yo ebigambo byeboogera obyetaaga okubiwuliriza enyuma obadde togiwulirizangako kikola olunaku olwaleero nkusuubiza ntojja kuddamu kugivaako. Good morning. Yes, tukunatulira bwetuba tutandika wano tutandika n'ensonga ez'amawulire agasukkulumye getwasobodde okubanga tukola olunaku olwajjo naye era leero kooti wano ey'Emmengo egenda kutandika okuwulira okwemulugunya okwa chairman Nyanzi Fred Nyanzi wa kibiina kya NUP yatuteyo okwemulugunya ng'awakanya obuwanguzi bw'omubaka ow'amasekati ga Kampala munaffe Muhammad Nsereko agamba ayagala baddemu okubala obululu ofanagana n'ekyo ekyabadde ate mu bitundu eby'e Masaka olunaku olwajjo Kalungu East ono kooti egenda tandika nayo okumuwuliriza ng'ayagala agamba yeemulugunya obululu bwe nga 10,000 agamba nti bwataataganyizibwa waliwo obupapulo obwabbibwa ye bwalowooza nti kooti enaawa pronouncement oba nejjako obuwanguzi bwa munaffe omubaka aliko naye nga tugenda sooka tunulira ensonga ezo ezabadde olunaku olwajjo Emagere principal w'ekibiina ekya NUP yasinkanya abamu ku bawanguzi abawangula obubaka bwa parliament n'abo abawangula ku mutendera ogwa gavumenti ez'ebitundu ne bakubaganya ebirowoozo oba bagenda mu kooti oba tebajja genda mu kooti yagamba kooti tebazeesiga naye ng'ate ssemateeka agamba abeera yeemulugunya yenna agende mu mbuga z'amateeka tuka tuwulire emboozi eyo mu butongole tudde twongere okubaako betwongera okubaganyako ebirowoozo. Omubaka wa Kyaddondo East eranga ye yakwatira ekibiina ekya NUP bendera n'akwata kyakubiri mu kuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu akakasizza nga bwe bayinza okusazaamu ekirowoozo eky'okuddukira mu mbuga z'amateeka okuwakanya ebyalangirirwa akakiiko ak'ebyokulonda ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno. Tumanyi bulungi nnyo nti ekkooti ezo naddala ekkooti enkulu Mwai Museveni bonna yabawa omulimu era tumanyi bulungi nnyo nti mu byafaayo okugeza okulonda kwa 2011 n'okulonda kwa 2016 okwalopebwa mwami Besigye ne mwami Amama Mbabazi ebyasalibwawo ekkooti mwabiraba okunaabagenda mu kkooti ekimu kubigendererwa kujja kubeera kwakwanika kkooti ezo mwena mwawulidde omulamuzi Ssaabalamuzi w'eggwanga mwami Owinyi Dolo ng'agamba tebafugibwa Mwai Museveni ekyo tukyayogera ne bannaffe tulabe oba tubagezesa nabo tubakubemu ttooki. Kyagulanyi abadde asinkanya bamu ku babaka n'abakulembeze abayitamu ku mitendera egy'enjawulo mu kibiina ekya National Unity Platform n'agamba nti tebalina nnyo ssuubi mu kkooti za Uganda okubawa obwenkanya ng'ensonga bazikwasizza kkooti ey'abantu yebeesalawo. Manye nti guno mulama tegukoma ku Kyagulanyi wabula mwenna abantu okubalonda kitegeeza nti naawe oli Kyagulanyi ewammwe ate naawe mu constituency yo osobola okukunga Bakyagulanyi ne bawera 10 ne bawera 1,000 ne bawera bangi.
wadde guli gutyo kkooti enkulu olunaku olw'eggulo yayanukudde okusaba kwe era neeyisa ekiragiro abasirikale bonna okwamuka amaka ge era bugenza okukya nga kiteekeddwa mu nkola nga bonna bavuddewo. Mu nsisinkano eno ennyonyi ya poliisi obwedda yeebongera mu maka gano mu ngeri y'okuketta n'okwetegereza embeera egenda mu maaso. Ono akunze bonna abawangudde okukolera abantu nga bwe babasuubiza n'obutaswaza kibiina. Tebinabakugwa bikola ki? Bitandika butandisi. N'olw'ensonga eyo mbayozayoza naye nga mbajjukiza nti olutalo lwaffe olw'okununula eggwanga lyaffe. Bo abakulembeze ababadde bakuŋŋaanidde mu maka g'omubaka Kyagulanyi beeyamye okutambuza omumuli gw'ekibiina n'okulaba nga bakitwala mu maaso okulaba nga bongera okufuna obuwanguzi. Aba National Unity Platform tetugenda kukola fujjo naye tugenda kudimandinga obukulembeze nga batubadde tukola. Veronica balwawo okumulangirira nga waliwo abataddewo ssente amagye gayiise naye mwabeerawo ne mugaa twagala akalulu ka Veronica era tugenda kukiraga. Tugenda mu meeting wano tulabe ekiddako. Kyabadde akoonako kibadde kitula ku ntobo y'omutima gwaffe, ku ntobo ya mayimanyi zaffe abadde azigirayo ddala. So nsuubira nti tetujja kulyamba na Uganda lukwe, tugenda kulwanira omunnayuganda eyatulese mu parliament. Ntunze erinnya lya Robert Sentamu Kyagulanyi ne ku muntu asembayo. Ate era eyo egenda kubeera continuation of such a tradition. Wetuviiridde mu maka gano nga Kyagulanyi ne banne beesozze akafubo omutakkiriziddwa bannamawulire okwongera okuteeseza ekibiina kyabwe. NUP everywhere. Byawandulu Boni, Salt TV, Omunnyo. Ate ensonga bwe zaatambudde olunaku olwajjo naye nga tutunuulira tulabe nti kooti ate ndoza yali badde esinga oba oliawo bo bayinza okubaako n'ensalawo eyawe. Naye kino kikuwa obuwanguzi eri ebitongole ndowooza ebikuumaddembe ne kooti kubanga olaba nti baasazeewo kye baasaze ne bagamba ebitongole bino byamuka ekifo ekyo nabo ne bataresistinga ate ne bavaayo era ndowooza kwe kukkiriza abantu abo n'okulabika nti basobodde okukyalira omubaka oyo n'otabawo mbeera yonna yakusikangana bitogi buli omu n'asobola okudda ewuwe nga bwe basobodde okuba nga batuukayo. Waliwo obuzibu mu Uganda obwetaaga okugonjoolwa. Abantu bano abamu mu process za nominations wabawo okusika omugwa wakati waabwe n'abakuumaddembe. Abamu ku bo nga bagamba nti tebakola kintu tebabeesiga kino kizenga kirabwa kyenkana mu buli kalulu akaba katuuse. Agamba nti abo abakuumaddembe si beesiga. Akalulu bwe kaggwa ne bagamba nti kooti tegenda kola ki kusala musango guno mu ngeri ey'obwenkanya. So kakati waliwo obuzibu. Abakulembeze abatukiikirira bwe babanga badawutinga bwe babanga mu kooti n'abakuumaddembe tebasangayo comfort yonna. Kati ffe abantu ba bulijjo tugenda kukola tutya? Gavumenti yeetaaga erowooze ku nsonga eyo. Simanyi wa ebitongole ebimu we byagwira naye byetaaga biveeyo kubanga abakulembeze buli kye bakola babeera bakoze statement oba ayogedde ekigambo oba ayise mu bikolwa oba tweetinze oba postinze oba akoze eki wabaawo gwa communicatinga naye. Kakati kitegeeza nti mu ggwanga we tubeera tulwanyisa kye bayita mob justice ng'ate abakulembeze be twandibadde tulabirako batulaga nti mu kkooti teri bwenkanya. Tolabanga awo waliwoko obuzibu kuba kakati ono ali mu kibuga Kampala ebigere 3 4 5 aba atuusewa mu kkooti naye kakati ate saasira omuntu ali eri wansi ataasoma na kusoma atamanye emitendera gya kooti gikola gite. Okugenda mu kooti tekyetaagisa kubanga oli Kampala oba oli ki kubanga kooti eri distributed mu ggwanga. Kyengezaako okugamba kyekino nti omuntu ono yandibadde atambula ebigere 3 kyengezaako gamba nti asobola okuaccessinga balooya asobola okwefacilitatinga transport yamutwala ng'akimanyi nti at the end bajja kukola ki emitendera gyonna agimanyi egyaki egya kooti. Kati saasira omuntu ali very green atalina kyamanyi kooti etambula etya kubanga n'abo abantu gye baliwo oba okoze survey omuntu aba n'ensonga emuluma naye n'agamba nti sijja kgenda. Abaana bangi babaka basanye eyo ne bataloopebwa nga tamanyi mitendera ki agenda kukola atya. Kati bw'awulira statement nga zino eziva mu bakulembeze nti mu kkooti teri bwenkanya ndaba nga waliwo obuzibu mu kulwanyisa kye tuyita mob justice eno wansi. So kkooti eteekwa okwerwanako mu mbeera eyo ate ne bannaffe abakuumaddembe poliisi bateekwa okuvaayo nabo ensonga zino eno bazirambulule bulungi kubanga era gye nina okusookera sooke ndipootinge ku musango gwange nzigulewo fayiro nkole ntya ndyoka ate proceeding ng'ende eri naye kakati ate
si mwami Kyagulanyi yekka n'abalala. Ekyo kiri person kiva ku muntu nga muntu ye. I'm looking at at ina preference ye nga awulira nti tajja kufuna justice. I'm looking at a character of omukulembeze ateekeddwamu obwesige. Right now mwami Kyagulanyi yakyogeddeko naye bangi bazenga bakyogera. Mwami Kyagulanyi akyogeddeko yali wakubiri. Kitegeeza nti bannayuganda okusinziira ku byalangirwa akakiiko k'ebyokulonda yali wakubiri mu lwokaano lw'abantu 10 kitegeeza nti ayina amaloboozi ga bannayuganda ki naye nedda kakati tetuyinza kukola eyo statement tugamba nti kooti teri bwenkanya bw'abanga asobodde okubeera ewaka ennaku 10 ng'atudde awaka kooti yennyini gye yayiseemu bannamateeka abe ne bagenda ne bamukiikirira kooti neeyisa ekiragiro in his favor era ne kigenda mu maaso ne kikolebwa amagye ne gavaayo n'abo ne bajja then awo tetuyinza kukola conclusion nti ddala kooti terina bwenkanya oba oli awo. Kaakati mukulu wamala waliwo engeri abantu gye bataputamu statements engeri gy'ogitaputamu si engeri gye ngitaputamu ne jjajja wange ali ebusiteme. Kakati waliwo obulagajjavu mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo. Bwe tuva mu kooti yokka ne we tugenda mu byobulamu we tugenda mu byenjigiriza nawa olaba nti waliwo statements ezikolebwa ebitongole bino naye ate abantu ne bavaayo ne bakola ezaabwe eziri personal ne zigenda mu maaso n'okuba nga zivuga nnyo ate baliri ne batavaayo kola ki kukikiliyaringa. Ngezaako okutunuulira gaapu eyo eteekebwawo abantu baneeno mu maaso oba mu bwongo bw'abantu baneeno abasigadde ne babeera bamativu nti teri ki kaakati gwe ekyo gwasobola okitaputa n'okijjayo n'ogamba nti naye kooti ye yalagidde amagye gakole ki naye kaakati ye mwami Kyagulanyi yavudde waka amagye gavuddeyo yasobodde okusisinkana ababaka ekyo tukirabye kati ebyo ebibiri gwasobola obirulatinga naye kaakati ye avuddeyo yeewozezaako ayogedde ekikye naye ate bali eri tebavuddeyo okwekola ki kwekiliyaringa so ntunuulira abantu bano okuvangayo balage bannayuganda nti newakubadde waliwo obunafu nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni wagamba nti kawukuumi naye ng'ate waliyo koki waliyo k'ebirungi omuntu abeera ne sayidi bbiri ennungi n'embi ndowooza 3 neyo etategeerekeka so kakati bannaffe bano bavenga mu comfort zone zino ez'okutuula omuntu ekigambo kino akikiwaawala nnyo singa baneeno tebavuddeyo ne bakola ki ne bakiclarifyinga so waliwo obuzibu awo eyo ebeera stereotype okugeneralizinga ekintu nogaa nti kooti tezikyakola naye tebwezikola mu feva yo nogaa nti kooti zikola tujjukira ndowooza ku byaliwo mu mabeesigye bonabona nga kooti tezikola naye nga ate baddukirangayo ne baga bwe zikola mu feva yo nga nti kooti zikola bwe zikola otherwise ng'ogamba kooti zikola naye kati gwe toyinza kuvayo n'ogamba nowa perspective eyo tezijja kukola nga togezezzaako anti kakati oli gw'okyogeddeko bw'abanga ye tavuddeyo kwedifendi nga kati nze ntwala eki kakati yakugamba nga toddukire wadde okutuukayo ku mugamba yajja kugaa nti ensonga z'amateeka zonna tutunulire amateeka tulina obuzibu zonna zituule then tukubaganye tulabe buli omu alabe ekitulo ekiriwo bazibikire bawe judgment tufiiriddwa abakulembeze bangi abandibadde batukolera ebintu ebirungi naye ng'ekibaviiriddeko okuba nti ekituviiriddeko okubafiirwa nabo bennyini okufiirwa entebe zino kwe kulowooza nti abantu bakitegedde kyakatyabaga nnyo buli kadde okutuula n'ogamba nti ekyo kiri mu giraasi actually olwo olulimi olutuufu abantu bagamba ekyo kiri mu giraasi ne gundi alaba olaba ne gundi ayinza okitegeera si buli muntu nti afuna entaputa y'ekintu nga ggwe bw'okisuubira ng'oyinza okuba ng'otegeera ngeri ndala kyovola mu kibiina omusomesa abuuza have you understood bonna ne bagamba yes n'amagamba gabwati n'agamba so and so jangu otubuulire ky'otegedde agenda omugjayo nga talina kyakoze eki kati assumptions ezo nti nze nayogedde actually ekintu ekyo kyaleetawoko ka setback mu biro biri simanyi oba kikyatambula mu kulwanyisa ekirwadde kya covid-19 nti ministry evaayo neeyogera yo neddayo bano abategedde abeefuula abategedde mu ngeri gye bategeddemu ebintu ne babitambuza ne babisaasaanya nnyo ne bigenda nnyo mu matu g'abantu okukira ebya ministry ebikoze eki ndowooza ku nsonga eyo njatutulire ensonga yabadde Masaka tetwagala tukyajinge judiciary no we are not judging kyengezaako bagamba nti njatutunulire ensonga yabadde Masaka yabadde Minister Vincent Bamulanga Kisempijja naye mulugunya ku nsonga ya bululu kubanga kye kimu tukiwe fair balance court judiciary tugiwe ekyayo ne bana abeesimeyo tubawe ekyabwe minister yagenze nga ye mulugunya ku muna NUP ebitatambula bulungi era court neetuula n'esala kye yasazeewo
kuba ndowooza awo singa kyabadde otherwise kuba bawenze bonna enjuyi zombi ne zireeta ebyabwe kubanga bakiwadde omukisa okugezesa okuteeka judiciary ku weighing scale oba ku minzaani bapime kubanga ensonga z'amateeka zo ziteekeddwa okubanga it is about evidence tetujja kwogera bwogezi gwe kyosuubira then produce your evidence and witness then court etuule esalewo kati ekyo ekyabadde olunaku olwajjo e Masaka minisita kenyini n'akigenderamu ndowooza kyalaze nti waakiri court oba oli esobola okustandinga nga eri independent newa ne judgment eyayo nga terina gweyesigamyeko ndowooza kuba bangi babadde basuubira nti tekirina ngeri gye kiyitawo obululu bateeka obbubala oba buli mu mbeera ki oba mu mbeera ki then kati generalization ndowooza teyeetaagisa gamba nti court tezikola nti tesibirayo justice ndowooza ekyo gwe okisalawo gwe nga gwe naye gezaako sooka okiwe trial anti kati problem weeri nti ebitongole ebyenjawulo ebya gavumenti ababisalira omusango kuba nti engeri bikola emirimu mu ngeri ya gadibengalye bebana abantu betuteekamu essuubi bebana abantu betunulira nga abakulembeze suubira nti abakulembeze balina kuyambako bantu ba bulijjo kubategeeza ku bulungi bwa gavumenti oba oliawo bwe butaba bulungi obubi bwa gavumenti naye nga buno obubi buvaawa kati omukulembeze bw'avaayo n'agamba nti teyeesiga kooti lwaki teyeesiga kooti ekyo kye kirina okutegeerekeka omuntu asobole okuba nga ensonga zino ebbiri azitunuulira aziteeke ku minzaani naye kennyini yeesalirewo kituufu kooti teri bwenkanya oba teri ebitongole bineno kyengezaako kugamba nti birekeraawo okutuula butuuzi ne bizinga emikono ng'ate abantu abamu nno tebaba bakulembeze ekiri awo tebateekebwamu bantu bwesige naye tulina abamu nga balina followings kati abantu ng'abo bw'avaayo n'ayogera ekigambo kino n'akiripawo bwe papa ate bali eri ne basirika kati kiba kitegeeza nti kisigala kikosa nze gwakiikiridde kubanga mbamanyi wakyogedde ne batamukwatako kitegeeza nti nti gyekiri kituufu bagende bakebere mu sectors zonna zonna eza gavumenti ndowooza ensonga eyo ejja kubanga eyambako kati nze ntunuulira ensonga kubanga ebiro bino bye tulimu byeyongeddemu nnyo obumenyi bw'amateeka bw'otunuulira poliisi egezaako kuddamu kolagana n'abantu ba bulijjo kakati omuntu ajja kwebuuza kubanga si mwami Kyagulanyi yekka ayogera ebyo era ogenda okulaba n'abalala nga bagamba ffe mu kooti tetugenda kukola ki Patrick gundi Amuriat Boy yasooka okugamba ye tajja kukola ki tajja kubigendayo so kakati ne kooti eteekwa okutuula wansi yeteeke ku minzaani kiki ekireetera abantu okugamba nti eno teri bwenkanya tukozesezza kooti kubanga yeyogeddwako naye ebitongole byonna nabyo biteekwa okutuula wansi bigambe lwaki eddoboozi ly'abantu lino ligamba nti eno ewaffe tetukola teri bwenkanya teri ki ti kino ekisanja kye tutandise eky'emyaka 5 buli omu ateekwa okwekuba mu ttooki obuntu obwo butandika okukola ki okubanga bugibwawo buveewo mpola tusobole okubanga tutambula bulungi kati okusirika eyo nayo statement ndala omuntu akola statement nga yanukudde oba nga asirise oba engeri gy'omulabyemu bogenda mu kooti era ne bosalawo okusirika erebeera statement kakati etwala nti kyowa pleadings kakati statements ezikolebwa ku poliisi ku magye ezikolebwa ku kooti ezikolebwa wa bo ne bavaayo ne basirika eyo statement era eba eyogedde muffe mu byonna byonna kitwandigambye nti bw'oba osazeewo okukola kyokoze ate tomenya tteeka ddala bw'obanga basazeewo kuba nti oba olya butagenda mu kooti oba kukola ki ate tokola mbeera ndala ndowooza ate eyinza okuleeta ate ekizibu ekirala kubanga bw'otunula ensonga za mwami Kyagulanyi ne NUP tetujja zitandiisa wano eno jjo ku bajaasi balagidde yatandikira mu campaign mu kibiina ku nsonga za mwami Kibalama ekibiina bwe bakola ki bwe bakikyusa amannya kooti neekola kati okooti nga yakola kakati nze jjajja wange nti tajja kubijjukira ebyo ye abatunulira statement eno eri wano statement gyokuba esembayo ate ebeera erina implication etrikolinga mu bantu wansi kyemba nti kooti bwerulinga mu favor yo awo ngaebeera ekola bwerulinga otherwise ate olwo beera tekola naye nga ate mwena mutapuse mateeka kyengezaako kugamba nti kati abantu baneno tubaawulemu mu biti bibiri bane naagenda okuwulira statement eyo atandika okugamba beba abagoberezi b'ensonga ye nga ze agoberera ebintu amanyi bwe bikola ki bwe bitambula naye ate ne mu Uganda muno mwetuli ekyajjo singa Masaka kyabadde otherwise obulu ne bukkirizibwa okubalibwa ne buddamu
ne bugenda mu favor of omuntu omulala yatuta okwemulugunyako. Minister Sempijja. Minister kyandibadde kitya olunaku lwajja. Bandigambye tekyewuunyisa. Bandigaye kooti zikola. Bandigaye kooti zikola, kooti zikola. Kyongati kati amateeka gonga amateeka. Omulamuzi yayimiridde n'asitandinga n'agamba nti akabox tukasanze nga siru teriiko, loko teriiko ku siiru, siru mwazikyusizza zalina kuba mmyufu mwalesiza orange. N'asitandinga n'awalulingi n'agamba nti tetujja kugenda maaso kubala status quo ebaddewo emaintainingibwe. Kubeera ne bwe bandibaze waliwo atandimatidde eyandigambye nti waliwo kalyeri agamba nti kano akabox ko kaveeko obaolyawo tuwale asatu mu obutaano bwe muleese. Ate ekitakkirizikika oli omuwaabi olaba nti kubanga obeera tobaze bwonna. Kati ebizibu by'amateeka bye bizibu nti attitude ne preference eyo gwe ng'omuntu okusinziira ku ggwe. Anti kaakati nze omuntu wa bulijjo sijja kulowooza nti kooti okusalawo kisinziira ku bujulizi obuleeteddwa. Omulamuzi kwasinzirira okukola ki? Awo omusango gwonna okugudibaga kiva mu bujulizi obuleeteddwa. Kaakati ekyo oli tajja kitegeera. Waliwo omuntu nga tagendangako mu kooti mukulu wamala. Ndikugezaako okutunulira percentage y'Abannayuganda. Ndowooza nti baleme kumalamu bantu maanyi kuddukira mu mbuga z'amateeka as long as weetaaga justice. Genda mu kooti. Go providing proving ensonga beyond doubt. Okakasa omulamuzi nti ono kino ne kino okusinga ndowooza ate okutyobola kooti ne ssemateeka kubanga ge masiga agatambulirwako eggwanga. Bwe oba oyagala mukulembeze mu ngeri yonna yonna onotambuliza ku masiga agasatu. Ekitongole ekiramuzi, ekitongole ekikola amateeka, tozi n'ekitongole ekya executive. Bino okubanga bikwatagana bulungi okutambuza. Bino okubanga bikwatagana bulungi nnyo kubanga n'emirundi egiwerako waliwo ebikolebwa ebitongole bino nga tebibackinga statements ez'abakulembeze ezoogerwa. Kooti ewa directive aba security ne bagamba nti ffe tetwakoze. Kakati obwo obuntuntu obwo bwe mbadde njogerako wali nti nabo beeteeke mu minzaani. Kati nze omuntu wa bulijjo bwe nkiraba nti kooti egambye oyo bamute naye ate ne tulaba nga bamuyoola. Kooti eragidde bweti ne bweti ate n'olaba nga baneno bakola ki? Bakola opposite. Kati ebikolwa binene ebimu ebikolebwa ebitongole ebimu ebibackinga statements ez'abakulembeze bano. Kyensaba njagala ebitongole bino abakulembeze baffe ebitongole bikwatagane byekube mu tochi obunafu bubaddewa ate bitegeere bikolagana na bitongole ki okutereeza nti zo omuntu wa bulijjo singa omuntu abavuddeyo n'akola statement eyo mba nsobola okudisaninga ne ngamba nti ekyo kyayogedde nedda alimba. Naye nedda kyabadde yemulugunyako akalulu aka 2011 n'akalulu aka 2016 obujulizi bwaleetebwa era kooti nekakasa nti waliwo betatambula bulungi nekola ne recommendations ate zitaateekebwamu kitiibwa. 2011 obululu bwa kooti yakakasa nti mwami Besigye waliwo betatambula bulungi ddala naye nga byali tebiyinza kukyusa byalivudde mu kulonda. 2016 munaffe mwami Patrick Amama Mbabazi yalisaba minisita n'aleeta obujulizi bwe n'abukuba ku mmeeza. Ne baterula ne bagamba nti kituufu waliwo irregularities ne bawona recommendations ezina okubanga zitereezebwa mu kalulu kano aka 2021 mu byo mwalimu okutereeza enkalala okutunulira ensonga ya okukozesa omukutu ogwa radio omukutu gya gavumenti nti wabeerewo obwenkanya bakandidate bonna babeere nga baweebwa time nga yenkanankana kozesa olulimi oluvoolo olwo olusosonkera olaba ndowooza kakati awo ndowooza still naye ng'otuuseeyo kakati nodda tunuulira eri abawagizi abamu singa tebagende mu kooti bojja okuba nga oli azaamaanyizza aba oli abasuubiraga nti ensonga zandibadde zikwatibwa kisajja kikulu abanaga nti yiyo akitagenze mu kooti oba oli awo twandibadde tufunayo justice kati gwe bwewayinga ate ndowooza naye tusuubira nti bakyalina akadde bakyatudde bakyasobola kakati ekyokulabirako mukulu wamala ku ekyo kyennyini kyotuwadde ku musango gwa mwami Amama Mbabazi yawaaba kooti neewa ensala neewa ne recommendations kakati awo tuba tusuubira nze omuntu wa bulijjo mba nsuubira nti ebitongole binene bikwatibwako directly butereevu ku recommendations zino eziweereddwa baba bateeka okuvaayo okutunnyonnyola nti okusinziira ku mbeera eriwo kooti yalagira ku mulundi guli nti amagye ne poliisi biteekwa okuva ki mu nsonga z'obululu naye tugenze okizuula ng'ebyokwerinda by'eggwanga oba okitegeera ka briefing ako okwogeramuko nange n'otandika kutegeera nti bakimanyi tulina okubakuuma
bakimanyi mulina okubakuuma naye ng'ate kooti erina kyeyakola kyeyayogera. So kakati ebitongole bino eno biina okuyiganga okutuula wansi bikole evaluation ey'ebitongole ebirala ebibeera bivuddeyo n'amaloboozi ag'enjawulo okuyita mu bwino, okuyita mu kwogera, okuyita oba mu messages ne mu mbeera yonna, okunnyonnyola bannayuganda bannanga okwogera n'omuntu kintu kikulu. Okunnyonnyola kintu kikulu, si kuva eri ne batulowooleza bulowooleza. Kakati oli bw'ajja ng'agattiriza ebyo byonna byonna ebyaliwo n'atunuulira n'obumu ku bugundi obumulumulu obubaddemu bugundi mu kooti, poliisi, biki afuna conclusion nti kituufu baboggola naye tebakola ki, tebajja kuluma. Nange ekyange kankole ki, kankite. So kakati ebitongole bino eno ebikuuma ddembe, ekitongole eky'amateeka njagala kubasaba bannaffe bakwatagane ensonga zino eno mwekube mu ttooki muziteeke ku minzaani nga temunaba kujja eriffe abantu ba bulijjo be mugamba nti tetubayamba. Nammwe mwekube mu ttooki mulabe obunafu bwammwe bubaddewa, gwe ng'ekitongole obunafu bwo buliwa. Kakati ate ekitongole ekirala kikunafuyizza kitya? Kakati olwo mulyoke mudiringe n'abakulembeze baffe kuba tubasaamu obwesige bajje batukiikirire. Naye ate bwe tulaba nga batyoboolwa ate naffe kituleetera okwagala okubawolereza kubanga ffe tuba tubataddemu ki obwesige. Tetusobola bali tebasobola kwesiga muntu ne bamuwa obululu bwabwe ate ne balaba ng'atyoboolwa ne balowooza nti kintu kya bulijjo. Nabo bantu nti tebandisi kyagenda mu kooti kubanga obanga olina evidence yonna then ogenda n'oswaza nga bw'agambye nti okuswaza ekitongole kati gwe producing adduce evidence yonna ogambye nti wano bateekinga obululu, wano amagye genjiramu bwegati, wano kyaliwo ekiti byonna nga beyond reasonable doubt kati gwe okirekera omulamuzi gwe omuteeka ku minzaani omugambe nti osobola okustandinga yo ground okusinza ku evidence gyendeese wano anti kakati tunuulira in my favor oba onostandinga nga bw'ogamba nti omukulu yakuwa omulimu onoringa in favor of omukulu kooti ekulindiridde mu nnaku 10 ogenda okola otya otekeyo okwemulugunya naye ate waliwo ekitongole ekiteekwa okukwasisaako bannaffe bano abakooti kigambye ogira obeerawa ewaka. Anyhow, tugenda kumulamu katono nnyo bwe tudda tugenda kutunira ate empapula z'amawulire biki ebiwandiikiddwa olwaliro. Tulina Observer ne Daily Monitor alina ensonga nnyingi z'awandiise naye katukomyewo katono nnyo omulabi owa Soul TV tovaawo. Soul Television, Femunyo. Yes, tukuliza mukumula wa Soul TV tugendeko ku mpapula z'amawulire. Daily Monitor awandise omutwe omukulu n'akulaga engeri ebibiina gye byagabanyeemu obukulembeze bwa gavumenti ez'ebitundu naddala zi municipal ezalonze ku lunaku olwokubiri bakulaze wano bonna nga bwe basobodde okugabana obukulembeze buno. Mu Kampala bakulaze nti ate bw'otunuulira division y'Nakawa munaffe Paul Mugambe ow'ekibiina kya NUP yawangudde. Salimu Uhuru yasobodde okuwangula mu Kampala Central wa kibiina kya NRM. Emmanuel Serunjoji ow'eddembe yawangudde Kawempe Division. Kasire Nganda Ali yawangudde Makindye ate nga Mbeera Mawuya Zake yawangudde mu bitundu eby'Erubaga. Bakulaze wano n'abalala abasobodde okubanga bawangula naye ng'okutwaliza wamu bagamba nti ekibiina ekya NRM kyasobodde okufunayo abantu 24 ate abodde oluvuganya gavumenti n'abeesimbyeyo ku bwannamunigina ne bafuna ebitundu ebyo 3 ze municipal ne divisions 54 okutwalizaamu bwe zagabanyiziddwa mu kalulu kano akafundikiddwa. Honorable Robert Kyagulanyi bamuwandiseeko wano tumaze omwogerako asabye abo abayiseewo ku tiketi ya NUP basobole okwefiiriza okukolera abantu kubanga abantu be babataddemu obwesige. Wano bakubuulidde ensonga lwaki okuggulawo kw'amasomero kukyakandaaliridde. Ate ekifaananyi ekiri ku mutwe omukulu ku peegi esookera ddala oba ku mukulo ogusookera ddala kya munnaffe John Patrick Amama Mbabazi erisaba minisita wano nga yiigiyamu ne mukyala Jessie Ngaswero Lumumba oluvannyuma lw'emikolo ejjajja okujaguza emyaka 35 ebyabuliddwayo oba mukulu byayogeddeko byakuddamu kukwatagana reconciliation kukwatagana na kuzimba ate Uganda empya kulyaganye baddema kukwatagane abawanguddwa bonna oba oliawo kisinga kisoboka babeere nga baweebwayoko n'ebifo batambuze gavumenti eno empya.
Weewaawo wano bawandiise ku public universities abakozi balangiridde okwekalakaasa. Wano Mr. Lizard Wamunya agambye nti bagenda kwekalakaasa naye COVID-19 nga yababbako dasho. Kale agamba kalindirira alabe oba okwekalakaasa kwabwe kuyina kye kunaakola ekyamaanyi. Wano waliwo obunkenke obuli mu ggwanga erya Uganda n'okwetegereza okw'amaanyi oluvannyuma lwa variant eno eya COVID. Enkambwe ennyo okuva mu ggwanga erya South Africa n'eggwanga erya Bungereza okubanga bategeezezza nti yatuuse mu ggwanga erya Kenya. Kakati wano muliraano gwaffe bagambye nti twongeddemu amaanyi okulabika nti twekenneenya buli ayingira muno si kulwanga ate nayo eyingira muno. Ku nsonga z'akalulu bw'atyo Vice President Edward Sekandi agamba nti abantu b'e Bukoto Central newankubadde mwamumya akalulu ye wakugenda mu maaso n'okubanga abakwasizaako mu mbeera ez'enjawulo. 20 bakwatiddwa ensonga zeekuusa ku mivuyo oba okubba obululu obwabadde bugenda mu maaso mu gavumenti ez'ebitundu. Ate wano waliwo amawulire agawandiikiddwa nti ekitongole ekya UN kijje cannabis ku lukalala lwa substance enkambwe oba ez'obulabe. Cannabis kyeki njayi bagijje ku lukalala olw'ebi substance ebyo ebikambwe ennyo lwaki bagijjeeko kitegeeza ki eri abadde bagirima kubanga bala babadde ne license okubanga ba medicinal cannabis okubanga bagirima egende ekolebwemu ebintu eby'omugaso bagambye nti wano basobola okukolamu eddagala erita cells ezireeta kansa oba kookolo. Ennaku z'omwezi zaali 26 omwezi ogwa January omwaka 2021 bakulaze wano ekifaananyi kya President Yoweri Kaguta Museveni ng'anyumyamuko kati n'omugenzi. Ebiseera ebyo Kano Kasirye eggwanga baliko abato bonna. Biri mu monitor history bakulaze wano nti lwali 27 omwaka gwa 1949 oluguudo olwa Sir Apollo Kaggwa lwaggulwawo mu ggwanga erya Uganda mu Kampala okutandika okuba nga lukozesa ate ne bakulaga nti omugenzi Sebagala mwamuwa byoya byanswa. Omugenzi Alhaji Nasantege Sebagala mwalangirira waneeno tugenda kujjawo ki Danson Street yebefuuka mwamuwa byoya byanswa. Ate wano bakulaze nti ebula ennaku 5 enteekateeka okulonda kwonna mu ggwanga erya Uganda kufundikirwe. Okusembayo eryokulonda nga 27 29 paka atenge ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa February awo tugambe nti atayiseemu alinde emyaka 5 oba agende mu mbuga ez'amateeka mu kwemulugunya sayiko yonna ejja kubanga efundikidde. Enteekateeka ya minisita Bamulanga Kisempijja okwekubira omulanga mu kkooti obulobuddemu okubalwa bagamba nti yagudde butaka wano. Kiki ekiddako kyekirindiriddwa monitor bw'atyo bw'agamba. Ani ali mu divisions ez'enjawulo ani meya mu Kampala babakuleetedde wano ojja kubanga obasomako. President Yoweri Kaguta Museveni ayingidde mu nsonga z'entebe obululu bufuuse obululu eruuyi eyo. Ate wano waliwo candidate w'abavubuka wuuno bandisqualify nze ensonga ya biwandiiko Bernard Onen Mutuusa Odoi abadde yeesimbyewo ku Eastern amugambye nti empapula ze yawaddeyo for nomination tezikwatagana na myaka gye. Alabika alesiza jjajjaawe ate nga yeefuula ye. Kabuleta wuuno agambye ajja kugenda mu maaso okubulira bannayuganda ku nsonga esobola obbajja mu bwavu yabadde yabulira wa okubateekamu akasente mu nsawo. Kati agenda sigala nga akagaba kali ke yatusuubiza oba agenda leeta akagundi operation wealth creation. Ajja ndowooza kukolagana ne gavumenti ye reconciliation eyo president yagambye nti ajja kukolagana n'abo. Katusuubire nti abalonzi tebajja kulaba embeera eyo ng'ey'okubalyamu olukwe. Byawedde kati tulina okutambuza gavumenti. Wano waliwo obuntu 7 obwafudde naye nga ki ekyabuse ekirwadde ekya swine fever obubizzi obuwerera ddala 7 bwafudde mu district ya Otukeyo. Ekirwadde kya swine fever kibali bubi abalunzi bwe batyo balaajana. Ate wano Mwami Museveni ayingidde mu nsonga z'okwemulugunya ku ntebe municipality okulonda okwo okwabaddeyo nga bannaffe abamu beemulugunya aba NRM n'aba DP nga baga nti ate Lulinda independent yawangudde teyawangudde mu butuufu ekyabiddeko omuntu essasi ssentebe wa NRM owa LC Sooka n'abeera nga yattidwa. Tulengera endowooza observer ate ye awandiise eki olwaleero omutwe omukulu bawandise nti engeri okuggalawo oba okuzibikira emikutu gino egya internet ekyagootaanyaamu emirimu gya gavumenti. Ekifaananyi ekiriko kya minisita
owa ICT ow'ebyabuli n'okulungamya eggwanga Judith Nabakooba n'omukulembeze w'eggwanga nga beetuleeganye beebuuza nti bonna okusasula abakozi okukola enteekateeka zonna byonna byayimirira oba byasanyalala olw'okuggalawo okw'emikutu gino egya internet. Wano Honorable Semujju annyonnyola lwaki President Yoweri Kaguta Museveni yawangudde ensonga mpitirivu nnyo ojja kuzigisanga mu lupapula luno olwa Observer amaze okuba nga afuluma. Wano bagamba nti okugenda maaso n'okuggalawo emikutu mugattabantu giyite social media kukosezza nnyo bizinensi z'abantu ate empitirivu ezitali ntono. Okay. Nolwandiseko wano nnyo mu Observer afulumye olwaleero ate bakulaze wano casualty wano ensonga ezaaliwo mu nsonga z'okwekalakaasa wano babikuleetedde byonna nakuleetera n'obulamu bwa munaffe omugenzi Right Reverend John Baptist Kagwa yaziikiddwa ku nkomerero ya ku ntandikwa ya sabbiiti eno aliwandiseeko wano nnyo. Enkyukakyuka mu myaka 35 ez'ekibiina kya NRM bazireese wano jazisanga mu Observer kiki kye bakoze kiki ekiganye babikuletedde muno ojja kubanga obisanga mu emboozi eweerako nno ddala ey'abannaffe bano emyaka 35. Wano bagamba nti NRM esobodde okubanga etuukiriza ebiruubirirwa byayo ebisinga obungi bunebyo abantu bye baali beetaaga kakati obusigalidde 221 226 bugenda kubanga bukolwako. Anyhow kale tutunulira byonna ebitateredde bulungi oba oliawo myaka 5 mulimu eyinza okwetaagisa emyaka emingi era emyaka 5 biyinza obutasobola kubanga bimalirizibwa. Vision 20 what? 2040. Okay. 2040 batunulire naye nga tugenda mulamu katono nnyo bwe tudda tugendako ate ebweru w'eggwanga tulabe bawandiise ki naye katulengere today in history munaffe ate atuleetedde ki olwaleero katudde katono nnyo omulabi wa Soul TV oluvannyuma lw'obubaka.